Osobola okunsonyiwako, nfunyemu akazibu kato. Kakati Omuganda yasobolanga bulungi okuba nga akola national duty, duty calls, oba okukola emirimu gyonna ku mitendera gyonna egy'obukulembeze, okubeera ddala ku kyalo, ku kita, ku muluka, ku ggombolola, ku ssaza, okutuukira ddala embuga, ng'asobola okukola emirimu egyo. Yasobolanga okukiika mu nsonga zonna, oba emisango gigenda okuwulirwa oba nkiiko, kubanga emisango gy'Abaganda gyabanga kulamulwa, ng'era abantu bonna balina okujja ne bawa ebirowoozo byabwe ne balamula ensonga mu bwesimbu. Ensonga lwaki Abaganda bayiga obulamuzi n'okukwata ensonga mu bwesimbu bwazo, kubanga bafunanga obudde obuyiga, ate ne batandika okuba nga basobola kuba nabo beenyigiramu mu nsonga ezo wamu n'abaami baabwe. Yensonga y'emu era okukwata ensonga okuviira ddala mu mayumba gaffe, okutuukira ddala mu nzija zaffe, okutuukira ddala mu nnyiriri zaffe, okutuukira ddala mu mituba gyaffe, okutuukira ddala mu masiga gaffe, kumpi okutuukira ddala mu bika byaffe, ng'ensonga zikwatibwa era n'obudde nga weebuli obukwata ku nsonga ezo n'emirimu gyonna egy'Abaganda, olw'ensonga nti omusajja yabanga alina ebiseera ebikola ensonga ezo, kubanga amanyi ebiseera ebyokukola ensonga ezo webiri, okusinga bannaffe abalala abayinza okuba nti baakolanga emirimu gy'okulima emmere endala ng'omububa n'ebirala, nga tebalina budde, nga bw'avaawo abantu bajja kufa njala. Kaakati ekigambo ky'emmere e Buganda, ddala ekigambo ky'ekitooke, kyayamba Obuganda okukulaakulana. Ensonga endala enkulu ennyo y'ensonga y'okutabaala, nti kumpi buli Muganda yenna yawezanga emyaka 16 n'okusoba yalina okuba nga mujaasi wa ggwanga, mujaasi mutendeke, gye tuyinza okuyita standing army. Teri Muganda yeeganyanga kutabaala. Nolwekyo kyabanga kunaza bunaza na kuyita nti abali mu kitongole kino, buli Muganda yabanga n'ekitongole ky'alina kyakoleramu emirimu gye, kyatendekebwamu, era ekigenda okuba nti nno mwayinza okutambulira okugenda okutabaala. Nolwekyo abajaasi oba abalwanyi oba abatabaazi mu Buganda baali bangi bayitirivu, olw'ensonga tebafunanga ebiseera ebyetendeka ebyokuba nti babeera mu bikwekweto oba babeera mu regiments oba mu groupings zaabwe oba mu bibinja byabwe, okusobola okuba nti beetendeka. Ate ne kiba nga ne baba batuuse okuba nti bayitiddwa okugenda okulwana, baba balina we bali, formation yaabwe weeri, bamanyi command yaabwe weeri, obutendeke bwabwe weebuli, n'ebiseera nga babirina ebigenda okutabalira, nti tebeeraliikiriranga abantu bayinja kusanga bafudde enjala. Bamanyanga nti omukyala ekyemmere akikozeeko era n'emmere weeri, tewajja kubaawo buzibu bwonna. Omusajja agala n'atabaala n'aba nga alina peace of mind n'obuvumu, ng'era kye ekiruubirirwa kye kwe kudda eka okusanga abantu be, naye ng'amanyi nti balamu era bamulindiridde. Ekyo nno kiba kyawanga omuntu okuba nti alwananga n'omukono n'omutima gumu n'amaliriza omutwe omulimu gwe, okusinga omuntu alwana nga yeeraliikirira nti abantu bayinja kusanga bafudde enjala, ne kiba nga kimujja mu kukola omulimu gwennyini oguba gumuyitiddwa okusobola okukola omulimu gwe. Noolwekyo Omuganda oba Obuganda okukulaakulana, Obuganda okukola emirimu egyo byonna byonna, kyabanga entobo kwatudde ekyokuba nti waliwo emmere, ate emmere ng'esobola okukolebwawo ne waatali, ng'abantu be, omukyala we oba abaana be n'abantu abalala basobola bulungi okuba nti ekyemmere kijja kubeerawo, naye wajja okudda tajja kulumwa njala, tajja kubeera na buzibu. Noolwekyo ekintu ekikulu nnyo.